mulokole yawolereza mulokole anoonya okuyimirira ate kitege anoonya okwesimba ate omusota tegwesimba kubanga tegulina backbone tegulina backbone kubeera tegusobola kwesimba tegusobola mukama yebaza beera mu kifo ekyekyama ekyoyo ali waggulu ennyo katonda alyoka akulwanirire tambula n'obwegendereza tambula n'amazima katonda atubanja amazima oli mukusimba bibyo oyisawo saagala puloguramu eno gitwala wala kubanga eyinza okubeera emotional bulamu bwange manyi kyekitegeeza okumala emyaka nga tolabanga mwana wo naye kirungi ng'okyali mulamu bamugamba biki ebbanga lino lyonna ndi omu ku bantu amanafu mu nsi ddala sisobola kuweerera baana bakyala bannange muyimirire ku lw'abaana ekirooto ekyo kisobole okutuukirira kubanga nze bwe nagenda bwe nti omugundi bwe nawaayo akasonga kange mu musango guli ne mpaayo akasonga kange ne ŋŋamba kale nga guno gutambula school fees zo zijje tuyina omuto yeetaaga medical medication yeetaaga school fees yeetaaga okulabirira yeetaaga ki era byavaayo omulamuzi yavaayo nagamba nti bali abaana nti engeri gye bali bakulu nti bawezezza kubanga omuwala omu yali 19 yali akatandika ku university omulala nga yali ku second year ng'abuzaayo omwaka gumu yali 21 amalirize ono bebi ne bagamba bali nti bakole ki bakulu ne bagamba kati ono bebi kale yeeyo aba afuna obuyambi So which means that gwa aba atekinga on kati eyo story endala kubanga n'obuyambi era n'obwa bebi tebwakola ki paka kati tetwakita tugamba katonda is our father kale omusumba Teddy Naluswa Bujingo eyali mukyala wa Pastor Aloysius Bujingo owa Canaan Land avuddeyo n'aluma ejjiiko avuddeyo ku nsonga y'abaana kakati awo wetuli olunaku olweggulo nabadde nkutangaza mu nsonga zino nga bwe zitambula oluvannyuma lw'omusumba Aloysius Bujingo owa House of Prayer Ministries yavuddeyo n'alaga obutali bumativu n'alaga ennyiike okunyolwa omwoyo gw'abaana nga gumuluma okufa obufi yabuzeko katono atonyeze ezziga kubanga byabadde ayogera byabadde ensonga nga ya famiry nakugambako emabegakawo awo nti ekintu ekisinga ennyo okutokyalinga omusajja nga n'oba tomukubye eyina kuba famiry kakati Pastor Aloysius Bujingo wakati mu kunnyonnyola akawungezi k'eggulo yategeezezza naga nti lwaki Teddy anjawukanya oba yanjawukanya n'abaana kale ye yandigenze naye kakati bba abaana nabo ne bankyawa we batyo omwoyo gw'abaana gunnuma abaana bange nkoze ntya okubalaba naddala omwana asinga okumuluma yono Isaac Bujingo omuto ali mu myaka ndowooza giringa kati 12 mwana muto kubanga bwe baayawukana mu mwaka gwa 2019 omwana oyo yali mu myaka ndoza gyalinga 5-6 suka de tugattako gino emyaka nga 5 abeera awo at least mu myaka nga 11-12 Isaac Bujingo mwana muto nnyo bambi akyetaaga support okuva ewa taata nga w'omanyi nti mu buli mbeera yonna esoboka omukyala ne waba akola mu banka yeetaagako support ey'omusajja jjukira nti n'abaana ba Pastor Aloysius Bujingo babadde bakamala okusoma bakagraduatinga emirimu bayinza okuba tebannagifuna bulungi kayina baba bagifuna ng'akasente tebannaba kubanga bakola ki bakafuna akeetaaga obaoliawo okubalabirira bbonga bbo n'okuweererako omuto ye nga lwaki bakikola nga kitaabwe mugagga muvundu kitaabwe y'omu ku basumba abasinga ssente mu Uganda okusinziira ku Teddy Naluswa Bujingo eyali mukyala wa Pastor Aloysius Bujingo agamba nti bye bakkaanyaako oba kkooti bye yasala omusumba Bujingo yabyawukanako yali alina okutuwa obuyambi
era ino okuteeka wembeera nga tufuna senti okuva mu church, era ino okutulekera motoka ezitambuza abaana, motoka ezikola awaka n'ebirala, amahaga ekitende, era ino okubeera nga agenda maaso n'okusasula bills ng'amasannyalaze, okugula emmere n'okuwerera abaana. Naye okusinza ku Teddy Nalusu wa Bugingo agamba nti ebyo byonna omusumba wa House of Prayer Ministries taina n'ekimu kyakola ki kyakwatako, taina n'ekimu kyakola. Kakati Audacity ajijjawa ebanja okulaba ku baana, ng'abaana tabaweeredde, abaana tabalabirira, abaana tabajjanjaba, awaka bills zafuuka bills. Kakati awe tuli, njagala munkwate mpola mpola olunaku olwaleero, y'ensonga nti sivuma sijerega kubanga nange ndi muzadde, ensonga njogerako nga bwere. Teddy Naluswa Bugingo, erinnya lya Bugingo akyaliina kubanga omusango gwe baatwala mu kkooti, kkooti yagugoba, era ensonga lwaki nti ebyokwawukana mu mateeka byagozi bindoza bakuyita kugootaana, byagootaana, era ky'ensonga nti erinnya eryo akyaliina. Era bwe baba baawukanye ebyobugagga baba balina okubigabana, naye Teddy yakosa bannamateeka abamuwabula namugamba nti wokkiriza divorce omusajja ono akatono kabadde akuwa tagenda kakuwa kubanga mugenda kuba mwawukanye. Kakati tukide unako olwaleero, ng'omusumba Rose ya Sibugingo amaze emyaka wakati w'omusanvu oba n'omukaaga ekitundu nga talaba ku baana be. Kale abawala bandigenze kubanga omwana omuwala asera na nnyina, naye omwana wa singa okumuluma y'omwana Isaac Bugingo, omwana Pastor Rose ya Sibugingo omuggalanda. Pastor Bugingo bwe yali ayawukana ne Teddy Naluswa Bugingo, amaanyi gaali mangi nnyo, okuwera kwali kungi nnyo, okwewaga, okubinuka, okudigida, okucacanca, amampaati byali waggulu nnyo, era nga kimu bibiri ng'ayeewanisa omukyala gw'alina kati olunaku olwaleero amanyiddwa nga Susan Makula nti genda kasanfunye Susan ajja kuzaala. Bingi nnyo bye yayogera kosa okuvuma omukyala ono Teddy Naluswa Bugingo nga bwe yalwala ekikulukuto, mu luzungu kye bayita fistula, yalwala ekikulukuto takyayinza kubeera naye. Teyakoma ku ekyo, n'adda ne ku kituuti n'alangira omukyala ono kosa emabega kaawe era twalaba n'akatambi ng'amuyita sitaani, nti sitaani yali mu kkooti, nalabako sitaani n'amaaso gange n'ebintu birala bingi nnyo. Bino byonna tebyandivuddeyo singa oba oli awo Pastor Rose ya Sibugingo, ensonga eno yagikwata mu nkwata ey'ekisajja kikulu, naye amaanyi tegalya. Amaanyi singa gaali galya, singa embazzi yewaata amatooke, naye akambe katono nnyo ke kasala ettooke, kitegeeza nti amaanyi tegalya. Bwe tukidde olunaku olwaleero nga Pastor Rose ya Sibugingo ali mu bulumi obw'ekika ekya waggulu, omwoyo gw'abaana gumuluma okufa obufi. Abaana tebamulabako naye tabalaba, tebamukubira wadde akasimu, tebamulowoozaako, tebamumisinga. Pastor Rose ya Sibugingo yalowooza nti kaafunye omukyala Susan Makula obulamu bugenda kutereera, nti agenda kuzaala abaana abalala, agenda kukola famire endala, n'ebyonna tugenda myaka musanvu tewali n'ekimu kyatambudde. Bizinensi ze ziyinza okuba zitambula, eza radio, eza TV n'ebirala biyinza okuba ebyo bitambula, naye omuzadde ng'omuzadde nga taata w'abaana, abaana bo ensi ebajajinga etya nga tuli mu bulamu bwaba, ate nga tufanga, tolwalanga, tulimalanga, nga w'oli olya onywa otambula weebaka ozuukuka, naye ng'abaana be wakera ku makya n'ozaala tobalinaako access, tokkirizibwa kubalaba, tokkirizibwa kubabuuzaako, tolina n'ekimu ky'osobola kubakolera ng'omuzadde. Ndowooza obulumi bwa Pastor Rose ya Sibugingo we buva. Kakati ate n'omukyala Teddy Naluswa Bugingo naye ayongedde okuluma, agamba nga watusuulawo n'ofuna omukyala agenda okuzaalira abalongo n'ebirala nga weewaananga, beera n'abo ffe tuleke. Twaguma watusuulawo
tubadde omunaku ya femya kamukaga kakati oyagalachi mukama atulabiridde katonda atukumye tetukwetaaga ye message Teddy Nalusu Bujingo jasindikira yali bawe omusumba Arosias Bujingo owa House of Prayer Ministries bwetu kide mukasera kanula ku lwalero nga pastor oba omusumba Arosias Bujingo enaku emuluma enaku emuluma eyobutalaba kubana enaku emuluma eyobuta manya bana be bali kuchi nechisingira dalo kumuluma nti wadde abaana bano kale teyabaweerera ku ssaawa enva nyuma nga bana graduatinga kubanga okusinga Teddy Nalusu Bujingo wakunyonyodde nti mukaseera ebayawukanira omu yali ku second year ku university omulala nga naye ayingidde university naye emyaka kumpi ena nga tateekayo fizi talambula abaana tali mu bulamu bw'abaana baabwe oba tali mu bulamu bw'abaana be kakati audacity evaawa etandika claiming essaawa zino nti era abaana bamisinga nnyo era njagala kubalabako abaana bange abaana bange Teddy yagamba nga watusuulawo tuleke mukama atukozeemu omulimu ogutagambika era akyatukuuma kati kye kikyasinze okulumya oba okujijira omusumba Arosias Bujingo agamba kale ne wankubadde nasobya kale wadde tetukyayinza kuddamu kwawukana oba kubeera ffenna kale abaana tuula n'abaana obannyonnyole nti ffe ebyaffe byabaawo twasobagana naye bo baleme kunkyawa kuba nze kitaabwe ekyo Teddy agamba kikafuuwe mu ng'ombe ekisooka abaana bakulu ne Isaac Bujingo akuze amanye ekikyamu ekirungi n'ekikyamu Pastor Bujingo ekikyasinze okumuluma n'okumuto kyalinga mentali mu bulamu bwe ne mu birowoozo nti omwana we ono omulenzi ayinza okumuddira mu bigere tali naye akawungezi k'olunaku lw'eggulo nabadde nkutegeeza nti omusumba abasumba be Uganda baagala nnyo atlist okubeera next ku baana baabwe naddala ab'obulenzi naddala saavisi zino ze bakola amakyaki gaabwe gano ge bakola nti atlist ne waba taliwo omwana asobola okusigala nga mentali nga mpolampola n'ayingira bizinensi asobole okuba nga tafiiriddwa ndiga nakwadde ekizaapu z'abasumba nti kati abasinga bonna batandise okufrontinga abaana baabwe ku bituuti bakole ekyo taata waabwe kyakola musumba omugenzi Pastor Igagasini Wekawala yasooka okukikola n'ateeka mutabani we Andrew Jengo ku kituuti era kati abuulira nti weyava mu bulamu bw'ensi eno Jengo n'ateekinga over era obuweereza bwa Kawala bwa Chachi ye Kawala butambula omusumba Jackson Senyonga owa Christian Life Church ebwayisaawo mutabani we Josh Senyonga naye abuulira enjiri yamuteeka ku kituuti omusumba wa Lubaga Miracle Cathedral Pastor Robert Kayanja mutabani we eyakamala okuba embaga awo n'omuzungu naye yamuteeka ku kituuti abuulira n'abasumba abalala nalabako wa Pastor Tom naye yamuteeka ku kituuti owulidde so n'abasumba abalala kati Bujingo ekimuluma ndisengakira ku makya mukama nga amujjuludde saavisi ye n'obuweereza bwe bugenda kuba buzikiddwa kubanga abaana tali nabo kale bali abawala yagamba nti kale bagende kubanga bo baana baabo wala basera na nnyaabwe naye ono omulenzi ayagala nnyo okubeera mu bulamu bw'omulenzi ono ekyo kyekikyasinze okulumwa omusumba ono omukyala Teddy Nalusu Bujingo yakalambidde agamba ssebo tuleke tuviireko ddala ddala kubanga tugira olunaku olwaleero nga ne Teddy Nalusu Bujingo yafuuka w'amaanyi kubanga alina ekyaki ye naye ekolera ddala eri ku Martin Road awo ku Bati Valley oba ku Martin Road awo kyaki ye ekolera ddala ate yaddirayo ddala mu kifo kiri eri Pastor Bujingo we yatandikira nga tanaba kudda ku Canaan Land ndi yatandikira awo kati naye we yadda aga nti omukisa twagujja wano kati sobola kugenda kupangisa walala ng'omukisa ogwatugaggawaza ogwatufunisa buli kimu mu bulamu omusajja n'atuka n'okunneekyangirako omukisa n'amafuta gaava wano yensonga yaki nti yaddayo we baatandikira kati ekyo nakyo Pastor Bujingo kyamulumamukko owulidde kale byonna byonna weobigattagatta n'obirowoozaako obulumi bukyali bungi njaga kuwunzika nga ansa njirekedde gwe omuzadde
wete kimbigiri bia Pastor Aloysius Bugingo ngomaze miaka musanvu tulaba kubana bo nga nabana tebakumisinga ngana ko yadde bakulabanga ataliwo kiruma bwe bulumi omusumba wa House of Prayer Ministries wa Canaan Land Makerere Kavule Pastor Aloysius Bugingo bwayitamu mukadde kano yeze sula flexible nchagoberere ensonga eno ngawe nagambye akaongezi keggulo sagala tusalire Pastor Bugingo musango ale sagala musalire Mami Teddy musango kubanga naye soko kwe mwaka fana nyingo bade no musajja mu bwavu ngatayina waddinga to ngane suti ne wajambala abanga tadde ko hanga natuka mukama nabawe ekisa nabawo okwagala ne mukola senti ne mugule takayika munana emakerere Kavule ne muteka ko buweleza bwa mukama ne mukola radio oba ne mugula radio esingo kubanga ewulizibwa abalokole ngeina strongo sigino ne mugula TV esinzo kubanga ewereza Katonda ngeekuba wala boda ku boda buli district eya Uganda moyina yo booster ku radio zamwe nga TV eri ku mikutu jonna eri ku Go TV, Free to Air, DSTV, Azamu bichi byonna nga Salt Media kweri nga neweri temupangisawo wawo wawa mwagulawo nenga wagulawo no mwami time netuka ngo mwami alaba tochali stekeze tochali size ye tochali mubachala bayina kwanjulira bantu toli corporate nagira nafuna yo mchalo muto ataza kale yazala kulu zalo lumu namuteka mu maka gugu watu yanira kali nobati yamteka mu maka namuteka muntu yoze oba muntu yozo ze watakabanira kiki kyo inzo kuulira mukadde kano kano kalowozo nkakusiga mu ngo muzadde bonna tubanenya kubanga buli muntu aine bichamu ne mukadde kano saka tutunulire bichamu tutunulire Pastor Bugingo ainza kuvata mu mbere eno adde mu afune full access kubana be ne Teddy ainza tyo kubanga obulumi bwaina eri Pastor yamulekawo nga bamaze okukola buli kimu okumusulawo nafuna omukazi omulala eyagalira muntu yoze yenza sula flexible nkwagaliza weekend ya nungi bukimu kyokola kyotakabanira okifunemu omukisa beera bulungi weraba abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe sibu sanyusa okubalaba amannya agange yezeseeka Asraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bwebadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneeta ase enamba yange yenu eri 07 0 5 3 7 1 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ngolina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannyago ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.